sente ndayemba kekasa ne kunda kubango lupajoma lugenda kubeera mweruki nganango obulumi bwange bwenyina. Brian White atabukidde ku kitanda gyali mu kubeeranga ajjanjabwa naye abamu ku bantu bakukulumira ye omukulu Kasuku. Waliwo ka video ngezaako kanoonya ate siri mu kubeera nga nkalaba naye nsuubira nammwe mwakalabyeko nga Kasuku y'omu ku batono ababadde bakkiriziddwa okugenda n'akyalira Brian White naye yarekodinze ka video ng'atudde nga Brian White yeebase ku kitanda. Simanyi oba abamu mwakalabye ngezaako kanoonya ngenda kuddamu okanoonya ngezeeko okulaba nga nkabawo ngagezaako tuwa update ku Brian White embeera gy'alimu. However obusungu ka Brian White bw'alina buviira ddala ku ggumba, obulumi bw'alina agambye buli yali asenteze obulumi bw'ali mu kubeera ng'ayita mugenda buwuliramuko. Yandibadde tatuuka mu kubeera musawo Muganda, yandibadde tatuuka mu kubeera nga ebyo byonna byonna biyitamu. Bannange waliwo ekintu ekiri fishe kye tutanaba kubeera nga tutegeera. Nange Brian White mumulabye. Brian White nayinza okufa depression nga tuli mu byokusaaga. Brian White yabadde ku kitanda n'ayomba n'akuba omulanga. Brian White yayinza okugwa eddalu mu byokusaaga. Brian White agambye bakasuku mwalya ssente naye obulumi bwendimu bwe mugenda okubeera. Mujjukire Brian White ono bwe yali ng'akyabeere ne Salama. Guno omuliro gwatta omuwala naye gwamwokya n'afuna amabwa. Alabika n'agendako ne mukoma kakati agenza okudda engulu nga intaneti ekutta omuliro. Nayombye n'agamba mugenda kuloza ku bulumi bwendimu. Omusajja tagwa eddalu. Kasuku mulina sente ndayemba kekasa ne kunda kubango lupajoma lugenda kubeera mweruki nganango obulumi bwange bwenyina mujakakasa obulufuna.